Enforcement. Law enforcement ngamba be bantu abandibadde nga bateekesa oba bakwasa ekiragiro, naye ate kyannaku nnyo ng'ate be ba law breakers, be bamenyi b'amateeka abakyasinze mu kibuga muno. Va ku bano abaana basalanga yasawo abo, Madamu Dorothy Kisaka yabakwatako, be baana ba Seven Hills, era olaba obumenyi bw'amateeka bwakola ki? Bwakendeera. Naye kati abantu abakyasinze okumenya amateeka be ba law enforcement. Tosobola kukikkiriza nti omuntu akolera law enforcement, omuyita Mwami Rwejo, wano buli paaka wano emidaala egirimu buli lwa Mande bamuwa 20,000. Genda okole research olabe tuyina emidaala giri emeka wabuno ka kioski, ntunda soda, ntunda sukaali mu mapaaka, bali bameka? So nolesanga nga ekibuga ebyo byonna babikola okugamba nti omukyala executive director alemeddwa emirimu. Walaba alaunchinga wano ebimotoka bya kasasiro. Naye ekizibu ekirala kiri mu KCCA ye Mwami Okero akwasaganya ebyobulamu. Osanga motoka eri awo kuva kati, kankuwa example, kuva lwenava mu Owino, kasasiro abeera awo almost weeks 2, buli lunaku batoolako butoozi, naye nga ate buli lunaku bongerako abasuubuzi. Naye bw'omubuuza, bwe tubuuza abazivuga nga babagamba nti batugamba tewali mafuta. Kyova olaba nti Pulezidenti yakugamba nti kasasiro amalawo ekibuga. KCCA bwe batetereezeza directorate ezo ebbiri, eya health neya legal, kubanga aba law enforcement bagwawa mu legal, naye nga omuntu ekizibu mu legal ye manager wa law enforcement, Mwami Rwejo. Ebintu ebyo ebibiri bisse Kampala kasasiro. Va ku bino ebyenguudo, potholes, kubanga twali tukimanyi bulungi enguudo zirina kukolwa gavumenti, ate executive director batalina sente anazikozesa ki? President bamuwa sente kati kale kaleko baga nti newoosula olumu okola ki? Obalawo. Abantu babonaabona ekiri wansi awo, abantu babonaabonera ddala. Leero bano aba law enforcement be basindika mu butale nti omanyi akatale kalimu owa law enforcement, kalimu owa kalimu kalimu admin, kalimu market master, bo bagenda kunoonya sente. Era nkugamba nti Owino nze nasoloozanga esente eziri wakati w'emitwalo 800 n'akakadde buli lunaku, kwenyonja akatale, kwenkuumisa ki akatale, naye nga akatale kayonjo. Naye kati essaawa zino sente tezivaayo, naye nga n'abaliyo balina okusasulwa KCCA. Nze siinaamu buzibu bwonna era siri kibeeremu buzibu, kubanga nze kyenalwanirira ekyo nti obutale bwonna budde muki? Budde mu gavumenti, KCCA ebuddukanye. Naye ate abakozi bafuuse ekizibu. Bo ekyabwe tebagenda mu butale kuweereza bantu, bagenda kubba ssente. Etteeka lya Pulezidenti liremeddwa okuteekebwa mu nkola. Aba KCCA abakozi be baweeka ba landlord, era landlord bwakutwala mu ofiisi bakugamba kimuteesa, naye abantu badde bakugamba nti aa, Pulezidenti yagamba teriiki landlord. Genda Bugolobi, buli katale kagendemu, ba landlord bakyajjamu ssente. Baziimuula ekiragiro kya Pulezidenti, naye abantu badde babayambako be bandibadde abakozi ba KCCA. Naye olwokuba nti KCCA abakozi baamu ate bebaagala bebagaana okukola emirimu, balabise mukama waabwe nti ekibuga kikoze eki kimulemye, kubanga ye si mukozi wa deal ng'abalala babeerangawo. Era ewuwe toleeta deal, ye akola ebintu ebiri straight. Mukazi musomi. Ayagala kulaba nga ayongera ku CV ye, so si kugyonoona. Emirimu gyeri, kubanga ne mu directive ya president yagamba tukole one in hand ne KCC. Naye manye bano abeeyagaliza ebyabwe bo bakola nga bwe baagala, naye ekyo tekitujja ku mulamwa. Ekisinze okunzijayo leero